Abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atusobozesezza okubeerawo leero lunaku lwa njawulo, ennaku z'omwezi lumu, omwezi ogwa January omwaka gwa 2022 tukyali mu 2021. So ennaku z'omwezi ziri lumu omwezi gwa January omwaka gwa 2022. Anti ne Museveni yagambye ekiro abaana bagenda kuddayo mu gwe 10 yagambye abaana bagenda kuddayo okusoma nga 10 January 2021. Kakati byebyo nno nange ate byentandise nabyo. So omwaka gwa 2022 mbaniriza mu kifo kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Feel at Jesus, feel at home. Njagala okubakulisaayo mwenna abafunye chance egendako mu church ne musaba. Gwatagenze mu church naawe tuula osobole okufuna omukisa. Oh my God, ogugenda okusaba. Jesus my Lord. Okay, katugende mu maaso. Abaganda bagamba ekibaawo kimala ennyindo y'enkoko kyekyenyi. Kati katugendera. Now, kwata owandiika ekitabo ky'ebikolwa by'abatume, Acts of Apostles, ekitabo ky'ebikolwa by'abatume sura 16 okuva ku lunyiriri olw'16 okutuuka ku lunyiriri olw'24. Naye ojja kumalayo essuula eyo yonna gy'agisoma yonna olabe gye byatandikira ne gye byakoma. Naye nze ngenda kuva ku lunyiriri olw'16 okutuuka ku lw'24. Bisigadde tujja biyitamu nga Katonda bw'anaaba atusobozesezza. Ogenda kuwandiika ekitabo kya Exodus chapter 11 verse 7. Ekya Exodus nkyagalamu olunyiriri lumu olwo lwe tugenda okutambuliramu omwaka guno gwonna, then ne message endala nga bw'eneetambula. Mbaaniriza mu kifo kino nga bulijjo sharinga video obeereko omuntu gw'oyita. Njagala okubeebaza gye tuvudde tewabadde kumpi, wabadde wala okutuuka wano. Njagala okubeebaza mwenna ababaddewo ku platform eno ya ASPRC Mubire Bible and Politics. Mwe mugifudde kyeri, saamanyaako nti nno ndituuka wano. Natandika ndi mu programu neeyimbira byange nga neekolera byange nga nyina ebintu ebinnuma ku mutima nga nzija ne mbyogera ne mbirekera Facebook nga bwe mbyogera mpulira essanyu, mpulira emirembe nga mmaze obyogera nga tewaliyo na muntu abirabye. Ngenda okuddayo nga bataano baabikuddeko. Ne ngamba kasita abo abataano baabiwulidde. So ne kigenda nga kikula ne kikula kati ne kituuka ku eno level gye kiriko. Mbeeyanza nnyo, mwebalire ddala okufuula platform eno ensonga. Mukama abanjagalire. Waliwo omuntu omu yangambye nti alina platform emu gye yali ku Empire. Kati mbunalaba mu komenti bye baali boogerako nga abalabi mu komenti bagamba ASPRC Mubire yabitubuulira. ASPRC Mubire yabyogera dde ebyo ebintu bigenza otuukawo yabyogera kati teyambuulidde biki. Nabuuza ASPRC Mubire yaani.
n'agenda n'anoonya ASP Asiimwe Bible and Politics n'angamba nzaawo we nakutegeerera. So mwebale nnyo mwebalire ddala. Jjo nabadde ku NTV akawungeezi nga basoma ebiwulire eby'obulimba nga ndabawaawo comment ezigamba ASP Asiimwe ebyo bitubuulidde ASP n'engamba otyo. So nebaza Katonda kuba saakisuubira nti nsobola okutuuka awo. Wangi nnyo gye tuvudde njagala obakulisa omwaka omukadde. Mukama yeebala okugubayisaamu ate n'okubawa ekigambo ky'omwaka omupya. Mwawulidde ebigambo n'atunuulidde aba Interreligious Council baatuwadde ebigambo eby'omwaka. Byonna tekuliko kigenda kukola kuba byonna byabadde bya bulimba. Baatugambye twekuume nnyo obutujju. Simanyi ne bavumirira nnyo obutujju naye omutujju tebamumanyi. Simanyi oba babadde tebakimanyi oba babadde bakimanyi. So olwaleero Uganda mbaleetedde State of the Nation New Year message nga message bweri. Mbagambye New Year new message. Nze ngendo babuulira ebituufu ebibadde mu mwaka. Nze ngendo babuulira omutuufu abadde akuba abantu bomu. Byonna byabaddewo. Ne Museveni ge mwabadde mulinde okuba wa State of the Nation yaleese Kyagulanyi. Kwegamba Kyagulanyi is a national importance now. Museveni yalemereddwa okubaako ekintu kyagamba eggwanga. Message yonna omwana amusuza teyeebase. Twagala kumanya abaana baffe bagenda kusoma batya. Ebyenfuna bigenda kuva bitya mu ddubi. Omusajja message yonna bawaabira Kyagulanyi nti no yalina emmundu. Museveni atugamba Kyagulanyi mwaluwa teyalina mmundu, yalina tingatinga yali anzise. Era sigera kuddamu kisipiiki kya Museveni kasita yatulimbi. Kasita mwazeemu obu kasita yatulimbi byonna byayogedde anti mwabiwulidde. Kati kyonna buli kyayogera amasomero galudde okusoma kuba mumanyi oyo omwana Kyagulanyi yali anzise. Kyagulanyi yabadde ampambye 221. Kakati abasumba bonna be mulaba abasinga nze tebanjagala gundi bayagala Kyagulanyi baani. Mpaayo omusumba ng'oggyeko ono musajja w'egundi. Kyazze mpa omulala. Ani Kazimba Mugalu. So bannayuganda nze ndese State of the Nation address wa Supreme Interreligious Council. Tebageza ne babalimba mbu waliyo omutujju abakubye bomu Museveni yabakubye bomu mwaka oguwedde. Nalabye Sserwaddanga atiginye ebigambo yeebuzaabuza agamba ate twagala kuddamu kulaba ebyaliwo omanyi byava ku beesimbyewo ate n'abawagizi nga bakola empisa ezitali za bugunjufu. Kati tukole empisa ez'obugunjufu. Musajja gwe Sserwadda mpaayo omuntu eyakola empisa ezitali za bugunjufu mu campaign. Mpaayo omuntu eyakola empisa ezitali za bugunjufu nga si Museveni. Yalemeddwa okufuna guts eziyimirira n'agamba Museveni nti watuttira abaana. Mpaayo omwana yali mu campaign yakola effujjo. Mpaayo omwana yali mu campaign yakola ekintu ekitaali mu mateeka. Bw'abaayo lwaki tebamutwala mu kkooti ne bamuvunaana nti akoze ekiri ebweru w'amateeka. Nalabye Sserwadda Bayibuli gy'osoma egamba bwe munaategeera amazima ganabafuula baddembe. Nakulabye weebuzaabuza ofidgetinga, you're beating around the bush. Oyogera agatali mazima ng'ekituufu okimanyi. Mpaayo omwana yali mu campaign omuwagizi eyakola ekintu ekyali ebweru w'amateeka. Mwalemeddwa okubuulira Museveni ekituufu ne mumugamba Museveni otuttira abaana. Mwalemeddwa okwogera ekigambo Katonda ky'abatadde ku mitima. Yes, kituufu Bayibuli egamba omwoyo wa nnabbi afugibwa nnabbi. Nnabbi asobola okufuga omwoyo. Omwoyo Mutukuvu asobola okugamba ekintu n'olutakyogera. Yes, ekyo kyo nkikkiriza. Naye waakiri bwe muba nga wabadde osazeewo okufuga mwoyo ng'owulira omwoyo Mutukuvu ky'agamba tosobola kukyogera, tewandirimbye. Waakiri wandisirise amawulire bwe gandize n'ogagamba no comment. Oyinza otya okugamba mbu n'abaana bakola baana ki? Abaana be bakwata ekalangala baali bakoze eki? Abaana be batta nga ne bamulinnya ne batomera ppikipiki ye n'agwa ne bamulinnya ne bamuyitako yali akoze eki? So Interreligious Council byonna byabagambye ebifu. Kazimba Mugalu yagambye neewuunya abaana ku kkubo. Abaana ku kkubo, abaana balina embuto, abaana basabiriza. Abasabiriza abo bo balamu. Abaafudde omwaka oguwedde waboogeddeko ki? Ebyo byonna babavumbika ettooke, babavumbika egundi. Nze wallahi mu Mukama waffe Yesu lwe kamala obbakubira
ekirayiro kino. I, Asimu Wile, son of David Katongole, I swear upon the name of living God, I will defend the Constitution and the Republic of Uganda. Enjala ne bwene numa, obwavu ne bwembuna numa, enjala empologoma enjala bwejiruma empologoma terya muddo. Ennyama bwejibula esula enjala. Sigenda kulya muddo gwa Museveni, empologoma bweruma enjala terya muddo. I will defend. Nja kufa obwavu bwe kinaaba kyetaagisiza Katonda bw'abanga kye yasazeewo. Ate mmwe nno musaaga. Nasuubiza dda maama Ebeni okumuzimbira ennyumba ng'alowooza nsaaga. Olwaleero zino ebbanga zino ennaku zembeegayidde bane mugende ku YouTube. Mbadde ndi wano nga messages 158 ziguddeyo. 158 ku YouTube. Nze mutabani wa Katongole Buwama. Mumanyi kye kitegeeza. Nkyogedde alaali endala sijja zibabuulira mbabuuliddeko ezisoose mu nnaku nga 4-5. Empologoma terya muddo, sijja kulya wa Museveni. So I will defend the Constitution of the Republic of Uganda. I will defend the Republic of Uganda and Ugandans at large. I swear. Abala bonna ne bwe bali gweddalu. Eriya yagamba bannabbi bonna baweddewo nze nsigaddewo. Bannabbi bonna baweddewo nze nsigaddewo. Ekyo yakyogera. Bwe ndiba nsigaddewo omu ndiba nsigaddewo omu. His Excellency yagamba bw'obanga osazeewo oyimiriranga bw'omu. Kazimba Mugalu ne bw'agenda. Museveni yagambye abannaddiini, bannabyabufuzi abannaddiini. Ono omusajja yafudde Desmond Tutu yagamba bw'ati. Bwe mba njogera bino mugamba nti ndi munnabyabufuzi. Siri munnabyabufuzi ndi munnaddiini nsoma Bayibuli. Omusajja yasoma Bayibuli eno gye nsoma ne bamuyita munnabyabufuzi. Desmond Tutu yakyogera. Yagamba mumpita munnabyabufuzi naye nsoma Bayibuli. Kati nange nja kuddayo nsome Bayibuli eyo ya Desmond Tutu. Se yaserwa dda, se yakazimba Mugalu. Omuntu abattidde abantu bagambye bwe bati. Abamawulire omwaka gutuliridde abantu. Omumwe gwalira ne Sipuriano musajja watu. Eripoota entuufu egamba yali Blood Clot. Ate bannange si yeeyo yekka. Waliwo n'omulala ate eri antamu w'Abasodokisi. Oyo yafa Kookolo. Obwo bwonna bulimba abo abasajja bombi Museveni ye yabatta. Aba basajja bombi Museveni ye yabatta. Kyova olaba omulambo gwa Sipuriano teyagubawa. Omulambo gwa Sipuriano teyagubawa. Museveni yateerawo Sipuriano embeera eraga nti obulamu bwa Sipuriano buli mu matigga ng'era bw'ajja akola. N'amala omuteerawo nti obulamu bwe buli mu matigga asimattuse okufa n'amuwa SFC. SFC ye yamutta. This is the state of the nation, Bible and politics. Museveni ye yatta Ssaabasumba Kizito Lwanga. Museveni ye yatta Ssaabasumba w'Abasorthodox. Ekyo tebakibalimba. Museveni yabakubye ebbomu omwaka oguwedde. Tewaliyo ADF. Mwe bannaddiini abalimbye abantu mbu beekuuma obutujju. Mukikkiriza nga Uganda waliyo obutujju. Nabagambye temugenda soma. Museveni yagambye bw'ati bagenda okusoma ne wabula bwe mutagondera biragiro njabaggalawo. Mbagambye agenda kudda mugende musasule ssente. Ebigambo byange mujja bitegeera mpola mpola. Mugende musasule school fees mbabuuliridde wano. Tojja mu kabokisi kange ng'okaaba. Nkugambye temugenda abaana bammwe tebagenda kusoma. Now program esobola gundi okumpabako ebirala nja bireeta mpola mpola. Ekyo kye mbagambye bwe muntuusiza saasobera kutuukawo kale sisobola kuvaawo awo wendi. Sisobola. Ekiro ky'olwaleero ekibadde mu State House ku ssaawa 6 Museveni yabadde yatumiza dda ente enjeru, ente 2 enjeru ezitaliimu yadde ebbala. Bazisaze nga amonitaringa abaddewo ng'ayimiridde ng'akutte effumu ng'ayina emmindi ku mumwa nga yeesibye akaleesu bw'ati nga asupervisinga okuzisalako emitwe abadde akwatiddeko ekifaananyi kya His Excellency Kyagulanyi ekifaananyi ekinene. Bwe bamaze ozijjako emitwe n'akwata emitwe n'agiteeka ku kyoto
n'agyocha nga ejjojjo ye yagyeyokedde ennyama ne basigala nga bagirongoosa nga bakola byonna ne bagitikka obudde bubadde bukya ne bagivuga ne bamuvuga ne bagenda Lwakitula ewali emikolo emirala eminene egisingako awo. Naye olumaze ayodde ku vvu egyo emitwe bwe gisiridde bisigaddewo era abiwadde embwaze nga bwe yakola luli n'ayoolako evvu erimu n'akwata endeku ebaddemu oluseke luwanvu n'agenda ku geeti ya State House awali ebimuli n'ateekawo endeku eyo n'ayiwawo evvu n'akolerawo emikolo egisembyeyo. Oluseke lw'emmindi aluggisizaamu mumwa bw'ati oluseke lw'ogundi olw'endeku aluggisizaamu mumwa bw'ati n'aleka endeku ng'eri awo mu bimuli n'atambula n'agenda. So emikolo emirala gigenda kubeera Lwakitula kyekyo ekibaddeyo olwaleero naye nga byonna bikoze babadde basala nga ye ayimiridde ali mu kulaamiriza ali mu kusaba nga ayina ekifaananyi kya Kyagulanyi ekinene akikutte bw'ati. Ebyo bibadde mu State House ekino ky'olwaleero. So guno omwaka kyenjagala obbagamba mu guno omwaka tukyuse minds zaffe. Guno omwaka twenoonyeze Katonda okusinga okutunoonyeza Katonda. Guno omwaka twetegerere Katonda okusinga okututegerera Katonda. Guno omwaka tuzuukuke twenyigire mu buli kintu kyonna kye twagala okukyusa. Mmwe bannayuganda kati njogera ne bannayuganda soogera n'abagwira. Bwe njogera bannayuganda tuli tribes 52. Tribe emu ey'Abanyarwanda tesobola kutwala Uganda newankubadde bo bayina emmundu. Kati essaawa etuuse gye tutambudde gye tuvudde tutegeddeyo ebitulemye ne tukoze Mukama yeebale. Tribe 52 Abanyarwanda tebasobola kujja ne batutwalako Uganda. Abaana baffe tugenda bagamba ki? Abaana baffe tuli bagamba ki? Nti eggwanga omuntu Museveni yakola endagaano ne Kayiira ku Silver Spring. Museveni yakola endagaano ne Kayiira ku Silver Spring. Museveni n'agamba Kayiira gwe kyogenda okukola fuga eggwanga lyammwe kuba nze siri wawano. Wabula ogenda kunnyambayambako nange nnyimirire wano ngende nkube Rwanda. Nange njagala kudda waka. Museveni ng'akigamba Kayiira. Museveni ng'akigamba Kayiira ku Silver Spring. N'amugamba nga bwe tumaze. Bwe baamala okuvawo nga bamaze okukkaanya ekyo, Kayiira agenze yenna avimbye agamba bakkiriza nti noyenze. Besigye kifeefe. Besigye n'agamba Museveni totuza mu lutalo lulala. Tetusobola kuwangula wano ate tuveewo. Totuza mu lutalo lulala. Kayiira tatufuga. Besigye. Njagala yeegaane. Besigye n'amugamba nedda ssebo. Bwe munaategeera ekiri emabega gundi emabega w'abo abasajja. Olwaleero nfunye information okuveeyo. Okimanyi nti maama wa Besigye azaalibwa ne maama wa Mugisha Muntu. Okimanyi nti maama wa Besigye ye mukulu wa maama wa Mugisha Muntu. Naye mmwe mwebase bannayuganda. State of the Nation address kati. Nze njiyina entuufu. Abasajja batuwoza buwoza bw'ogwa kasova mu mikono gya Museveni ogwe mu gya Besigye. Bw'ova mu gya Besigye ogwe mu gya Mugisha Muntu. His Excellency Kyagulanyi yagambye genda osome post ya His Excellency Kyagulanyi. Yafuba okulaba nga abasajja bano beegatta opposition bakole ekintu kimu. Ne batuuza enkiiko ne batuuza olukiiko olumu ewa Nabbosa Joyce ow'ekitiibwa Nabbosa ow'ekiswalo Ssebuggwawo. Ne batuula bateesa okugatta opposition bateesa kino azimba bazimbulula basajja mwe nkugambye maama wa Besigye ye mukulu wa maama wa Mugisha Muntu beegaane. Olwalaba ng'ensi etegedde Besigye ne bagamba Mugisha Muntu gwe weeyubulodde ku luggi lw'emmanju ono bamuguddemu. Okitegedde? Mmwe bannayuganda kati mpita bannayuganda. Oyinza okubeera ng'oli Munyarwanda naye ng'oli Munnayuganda tugatteko. Nze kava kule. Jjajja ng'omukazi alataata Munyarwanda. Olwankomyawo bwe bati ne bagamba n'omwana mulamu
n'agamba ayiwe mama data we ogwo omwana nuwe kava kure ne bantu amwe munyarwanda waliyo abanyarwanda abalumirwa Uganda mujje twegatte kati mpita banna Uganda amawanga 52 omunyarwanda tutwala kati eggwanga lyaffe video yatandise oba Morini Skinike kyekyokudamu kyolususu tumumwerabira tusobola kuyingira 222 nga olina oluwumu kakati ate olubagenda kukola batya olwo bw'onoodibanga bagamba mbunoki Morini Skinike ya solution bwakujje ku lujja kuba kyobeera ow'ebibombola nga Morini Skinike yawaali obeera ow'ebitanga wena oliawo totegerekeka waayi mukitegedde kye mbagambye tebaddamu okubalimba bannayuganda musituke oyinza okuba nga oli munyarwanda naye ng'oli munnayuganda nga nze kava kule musituke tulwanirire Uganda kyovula baba mugisha muntu tebaagalira ddala ku Kyagulanyi kyazimbye kubeerawo kyazimba kyebazimbula mumulabanga omusajja omwetowaze oyo mugisha muntu muganda w'abeesige baddawo ne eno sabo be bakutte gundi opposition ono ye president wa FDC ono ye fulaga beera wa FDC awo ne batufugirawo emyaka 10 olubanga ababagwamu ng'ona abuuka nti kakati nze ndisenga mmwe nze bba wasenga mmwe nze bba wa anti era tugende tugwe wabba wa anti nedda basebo kati yesawa bannayuganda muve kubiri kati Museveni yagamba Kayiira nze njagala kudda waffe Rwanda igwe fuga nze onyambeko kimu kudda waffe Museveni nga kigamba Kayiira njagala beegaane mwe tuve mu bintu by'okubikirira ne byaba Kazimba Mugalu simanyi oba basiru busiru oba tebabimanyi obanga basiru babibikako tukoye jogo abaana ne bafa ne mutayogera ku baana bafudde njagala okulopera Aisha abasajja kabaka baffe kitange nyinimu abaana babasokoola mu nju yo gwe nyinimu kati sikyawaaba wa Mayiga nakooye Mayiga bw'abata kutuusaako bubaka sebo Ssaabasajja kabaka nyinimu abaana bo ab'obulenzi babalaawa ekyo kitegeeza kutta Buganda Farawo yagamba bw'ati abaana ab'obulenzi okulaawa omusajja obeera omusse hamusse asinga okulaawa omusajja obeera omusse oba tolina ate waakiri ofunda ne Franka oba ofunda ne Franka gwe batta ne bamuziika nti n'ekijja kye kiri awo naye nga bakulaaye Aisha abasajja kabaka nkusaba nkimanyi goli ku lwaffe taata nkimanyi Ssaabasajja kabaka oli ku lwaffe toyinza kubanga toli ku lwaffe Aisha abasajja kabaka abantu bo mu nju yo nnyinimu mulimu ekiri abaana bo mulimu emmese eri ebigere mulimu ebikwa ebinywa omusaayi mulimu birungube mulimu n'ekisomba abaana ne kibafulumya ebweru ne kibalya baffe Ssaabasajja kabaka nkusaba baffe waliwo ekiri abaana waliwo ekiri mu Buganda shia Kibula ayinza atya okuterera izinga Mukono Greater Region Greater Mukono namuterera izinga nga Ssaabasajja kabaka wooli olabika bulijjo tokimanyi ayi Ssaabasajja kabaka batutta ate watugaana okuddiza omuntu nga si gwe otugambye kati gwe tulinda bannayuganda nakabawa solution 2 waliwo omuntu yazze mu kabokisi kange nangamba nange nina akakadde k'engoma mwekababulire ffe tufuga social media ffe tufuga amawulire social media bwe yajjeeyo muzeeyo ono batte simanyi matte social media bwe yamugjayo nemutimba yajja ku gundi ali ku mawulire wonna ku buli TV mukole bwe muti mugende mu posting engoma mujjeyo engoma muzogerere muzi posting bi TV bye wakabizogereko kubanga buli muntu ajabuuza engoma zikola ki ku social media
TV ze wakazi byogere nti ngoma abaana bagiteeseza kino kino buli muntu akiwulire abyogere mu program ezo ez'olugambo nga bwe tukoze matte muzeeyi oyo Godfrey Matte bamwogeddeko everywhere ne ku radio ne ku kino kuki muzipositing eziveeyo basobole zogerako buli muntu azimanye. Waliwo omuntu aŋŋambye naye aleese akakadde ku ngoma tuzimba network akakati ate mwanguwe muzigule muzitereke ng'obudde bukyali NRM egenda zigula ezimalewo nga buli gye baleega gye bagulawo twanguwe tugule engoma tuzitereke tukoye ejjogo kati sawa yakwerwanako abaana baffe tugenda bagamba ki nti nno Omunyarwanda yatuyitawo abantu bamanyi bwino naye bulijjo abantu tebatuwa bwino. Museveni yali Tanzania ng'ali mu kibiina ekirwanirira simanyi obusosoze mu East Africa ne mu Africa ng'ali eyiwanyirire Obote gy'amulabira n'amuleeta ng'omulenzi omuto okumuyambako ku nsonga ezimu. Abantu bamanyi bwino eyo endagaano Museveni gye yakola ne Kayiira waliwo omuntu agirina nosanga nga abasajja bakatonda mutulimba waliwo omuntu atukubye bbomu e Uganda waliwo mutujju mwagala kukikakasa mu basajja mmwe nti Kirevu yali mutujju lwaki tebamutwala mu kkooti nga nze najja Kazimba Mugalu oyagala gamba nti nze nkusinga amagezi n'okutegeera nga najja nenjogera nti bagenda bakuba bbomu weeks 2 before ne babakuba bbomu nze nakijjawo lwaki nze nyina network nga gwe Kazimba Mugalu oyina munnamawulirewo gundi ono Zambaale Bulasi omukasa ye munnamawulirewo acoordinatinga government naawe oyina ono omukazi Ana Maria gundi acoordinatinga gwe government Ana Mariani nankabirwa nze nabijja wagunye byotabijja nze nyina omuntu mu cabinet nga nategera nti bagenda kuba Uganda bomu nenjibuulira ne mbagamba neyo ku parliament ejja ne era nayo nejja nze nabijjawo oba nkolagana n'abatujju nabagamba meeting eyaggalawo ebijambiya olunzingazinga mwaka meeting eyaggalawo ebijambiya ye yaggulawo bomu mwaddamu olaba ekijambiya najja ne mbagamba ebijambiya biggaddwawo mwaddamu okulaba ebijambiya ne mbagamba bomu ne mugamba mutabani wa Katongole nno nagudde eddalu ebyokwogera bimubuze ebimu bamala bawaatako binyama ne mugamba omwana yayogera n'ebinyama Museveni n'abikalirira Kazimba Mugalu okakasa waliyo omutujju e Uganda lwaki abantu temubabulira ekituufu ne bakimanya Ssaabasajja Kabaka nkuloopedde Intelligence Council abo baffere bali ku ssente tugenda basomako leero balina gwe bakolera tugenda basomako leero mmwe bannayuganda muve mu makanisa muve mu machachi muve mu mizikiti okujjako egy'ekibuli muve mu mizikiti okujjako egy'ekibuli aga makanisa n'amachachi musooke mugafulume otherwise SFC yabeetolodde mwenna yabamazeewo SFC yabeetolodde mwenna yabamazeewo byemudduka simanyi mbu tebabawo obutwa simanyi mugenda bulira simanyi buno nga musembera mugenda bujira mu mafuta babasiiga bidiko temumanyi gyavudde mbuno babasiiga mafuta muwedde mudde waka munoonyeze mukama ewaka ate mumwenonyeze guno mwaka tebaddamu banoonyeza mukama Ssaabasajja Kabaka Kibuula atuttatya ngo tomanyi eno abasajja baatugabana Kasolo yeefuula ekirala ene Rakai n'agamba n'okugamba ye alina obuyinza obutta Kasolo NUPM tutaasizaako nemukuba 2-0 nemukuba nemujja mu kintu abasajja nga beefuulafuula dde ekirala Kasolo ngeye eyo toyogera kigambo kyonna nga Kasolo waali wano Kiwanda ne yeefuula Kiwanda Kibuule menye Kiwanda n'ajja tawana abantu Ssaabasajja Kabaka wasaba ripooti baagikuma
tugambe twerwaneko Ssaabasajja Kabaka bw'oba oli ku lwaffe nkimanyi oli ku lwaffe taata nkuloopedde nnyinimu mu njuuyo abaana tebakyawera nabagamba solution 2 bannayuganda tukwate abaana baffe twongereko eŋŋoma buli awulira eŋŋoma aleete omwana tuleete abaana tukwate n'eŋŋoma mwekamba bulire Museveni ali mu kutufugisa ddogo adiri wali ku mulyango gwa State House tewabanga wayingira State House tukwate abaana baffe tukwate n'eŋŋoma tugende tutimbulewo ekigeeti ekyo tukitakule wansi waliyo eddogo erigugula nanga generator Museveni takyalina idea mu bye yayogedde guno mwaka ogujja yabasuubizaamu ki speech yonna yabadde ku Kyagulanyi omusajja takyalina kyategeera eggwanga takyalina kyategeera buli kyayogera Kyagulanyi buli kyakola Kyagulanyi buli kyagira Kyagulanyi jjo nalabyani mutabani wa Tamale emirundi agamba oyo Kyagulanyi agende wa Museveni mu Gomesi n'engamba naye bannange Mukama ate bannaye ate omuntu ne bw'osiruwala ate waakirisigazaamu akasale kkubo naye n'akasale kkubo banneekamba buwulire Kafeero yagamba Katonda onnyambanga ne bwe mbanga nsiruwadde ate ondekeremu kali akalala akategeera emizimu mwoyo mukwano yo gisigaze nfe nga nina valiyo temugezanga ne mukkiriza okusiruwala okutuuka ku sseeri olw'okuba ssente ogendanga n'okuba empala ebiraka ogendanga n'okuba buloka ate nze neebaza Mukama wonna mbeerawo nasula ku njala jjo nabagambye nasusa kawo n'ebijanjaalo nga ndi Kampala ne Muzeeyi Katongola ali eri yeewana ku kyalo omwana wange ali Kampala nga nsusa kawo na bijanjaalo naye nembeera e Kampala myaka 10 ate kati kye baŋŋamba naye ono mbuno olw'okuba bamusuubiza simanyi mbuno okubeera PR w'ettaka bamwogeza n'ebyobusiru gw'omwana omuto kitaawo owuuyo yakaddi ye yenna abambaga ati gundi alinga omwana ayiga okutambula ne bw'atambula etengereera emirundi ayimiridde agenda ali mu kawungeezi oyogera ebyekisiru ku lw'okubanga kitaawo waali agenda kuvawo muganda wange olemwe n'okutambula okuva ezza n'okuyingira Kampala nkubuulirira wano mirundi atambula takyasobola nakuwalula ngatto akola bati kasita atuula nga bazimuleetera ng'agira azambala afuuka zaaluma bigero obwongo bukola kasita bamuteeka ku TV ng'ebyo byabyogera mu 1900 Kahoma yakuba bomu Cuba ebyo byabimanyi naye amaanyi gakeeya gwe omwana omuto oli mu kukola ebyekisiru mbuno olw'okuba kitaawo mbuno yo olwamanya mbuno Kyagulanyi alya mbuno naye n'agenda n'engamba lababeere neegundi embula bwoya oyo omwana ekyamujja mu nuupu yakitegeerawo nti oyo mbega ne basirika juzi nga bamaze oyitamu mbuno ayagala omulimu mu ofiisi ya Mpuuga yali abuliddwa abakozi alyoka akuwa omulimu mu ofiisi yagambye MC kyanyumiddwa eggwanga tumutambuza ba investor bonna n'alyoka ategeera agenze ewa Sipapa n'Embuga ningamba Mukama saasira eggwanga lyaffe ate ne mwebaza kuba sina diguli ku mutwe ba investor betuyina e Uganda abakabi Sipapa n'Embuga abo gavumenti ebeerwanya ove n'ebweru ojje ogende olambula Embuga ne Sipapa abyogera ayina diguli mu psychology supernatural Mukama yanteeka mu P7 nansomesa byonna bye nandisomye mu university Seegomba university zammwe ngenze mu kigambo kya Katonda secretariat sinzimazi ngenze mu kigambo kya Katonda Bayibuli egamba bweti mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume essuula 16 nvudde ku lunyiriri lwa 16 buli muntu kyamanyi Katonda akuyitira ekintu kyakutendese n'okibeeramu n'okimanya Mukama tasobola kukutuma ku kintu ky'otamanyi era bw'abanga n'akikutuma akikutendeka n'okimanya
yensonga lwaki emirimu gyonna gye yawa Musa gyali gya military kubanga bwe yabeera ewa Farao nga muzzukulu wa Farao ya specializinga mu military n'asoma military n'abeera wa military ne mukama we yamusanga n'amukozesa ekyo kati bw'ompuliranga nga nnyina ebintu bye njogerako ku bintu bye mmanyi towakana gwe towakana bireke kubanga mukama alina bye yamala okumpisaamu nga simanyi lwaki abimpisaamu mbitegeera kati nti nga kye nakola luli kigatta wano kati ne ŋŋamba okay mukama ate gwe ng'oli musufu ne lwe wantwala egindi kino kye wali otegeeza nga nange simanyi naye wamma gwewulira abo abasajja bakatonda bemulaba bemuzungazungamu ne mugenda nga mugenda egindi amaanyi gali wa Yesu muto wa bulenga ne mugenda bulenga nti kati ate gali wa Jesus Mandu emukono ne wa Jesus Mandu agavuddeyo kakati ate gali ku 3 kati ate ku 3 P5 tunabeera mu P5 tunabeera wano pakadi tugenda mu P16 ne mubeera nga muzungazunga munoonya mukama kisobokera ddala okugenda mu bantu abo ne boogera ebigambo by'obwa Katonda nga si ba Katonda njagala bajjamu ebintu ebyo by'okuzungazunga mugende mwenoonyeze Katonda kubanga Bayibuli bwegamba mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume sura 16 okuva ku lunyiriro lw'16 lwenvuddeko baali bagenda awasabirwa bulijjo we baasabiranga Bayibuli bwegamba Paulo agenda atambula mu katale bagenda awali wasabirwa waliwo omusajja omukyala gwe basooka okusanga okumanya nga Bayibuli nsufu mpo mu nzibu nti omukyala yali atunda engoye eza fulungu olwo lunyiriro 15-14 engoye eza fulungu ali mu katale ali mu owina atudde naye ng'atya Katonda ng'amanyi Katonda naye awo wennyini mu katale ateera mwe mwali n'omuntu omulala naye ng'akola emirimu egifaanana okubeera egya Katonda Bayibuli egamba nga n'okulagula alagula ate ku luno yalina mukyala omanya abakyala baffera Museveni bwe yakizuula kati atufera n'abakazi atuula bw'ati ruumu yonna nga tulabamu musajja ne esikooti we mukazi kati ennaku zino ssebo akoppa Gaddafi ebigere byatwala Gaddafi bikutwala gwe musajja gwe atubula nabbanja ono Nakireego ono Nyirabakobwa ono bonna nga bibubuka abaliwo kakazi katu bakaleeta ne katuulawo konna kali awo bwe kati ne ŋŋamba n'abaminisita wa herese kati atufera n'abakazi abakazi bafferera ddala si mmwe abali wano ŋŋamba abali ne Museveni si mmwe muli balungi ndamudde jjuli oyinza omuyita omufere Mariamu si mufere bali abali eri beŋŋamba bali abali eri Polini Polini si mufere akola gye Peroni si mufere ŋŋamba bali ababba akalulu kaffe Museveni yagambye NUP kye yali yagala otukola ekayunga bannayite mwakiraba bannayuganda aba baana mubayita bakusaaga Kyagulanyi siba musibira waka omwana yali agambye sigenda kuva Kampala kuyingira wali poliisi siyo yamunyambako omwana twaze kuwira byogenda kukolera ggwanga otunyumiza kalulu kaffe kewabba ate ng'otulimba bulimbi nimwe bannayuganda Museveni akola ki mu ntebe munnemesezza n'ekigambo mba ngenda mu kigambo nga nkomawo mu politics Museveni atulemedde ku kyokujja mu ntebe wulira Bayibuli egamba waaliwo omuwala eyali aliko omuzimu ng'alagula naye ng'alagulira bakama be Pawulo bw'ajja mu katale nga babuulira enjiri omukazi n'aleekaanira waggulu n'agamba abo omulimu gwe bakola gwa Katonda abo omulimu gwe bakola mulungi nnyo omulimu gwa Katonda yennyini ate temubazanyisa n'abeera ng'aleekaana ekyo bano babuulira njiri ng'onaateekawo ebibye bannanga abo basajja ba Katonda era nga naawe bw'omulabira ddala okakasiza ddala nti byalagula ddala n'ono byalagula bya Katonda kubanga akkiriza n'abasajja ba Katonda bazze osobolera ddala okubeera mu kikanisa awo naye nga byekiragula si kyabwa Katonda Bayibuli egamba balina gwe balagulira olw'okufuna ebintu ebingi ng'ono omukyala yabafunira ebintu ebingi
yali aliko omuzimu ogulagula nga yalagula ng'ogendayo nakulagula ng'omuwe ssente ng'essente zigenda mu bakamaabe nga bateekawo ne administration namba kasete osanga omusajja wa Katonda ng'oteekawo ekikuba nsiko duka kasite otuuke w'omusajja wa Katonda ng'oteekawo simanyi biki 5,000 wano ayina gw'alagulira ayina mukama we Bayibuli egamba mwaweebwa buwa nammwe muwe buwa kasite ogende w'omusajja wa Katonda ng'okukukwatako ssente edduuka Bayibuli egambye omuwala yabeeranga mu katale ng'ayina baalagulira ng'osasula ssente ne bakulagula ogenda n'omugamba jjajja ndabaamu n'agamba oteeka wano muzzukulu muzzukulu kulikayo mujjawo ng'akuli bubi ati nakubawo nakubuuza agambye ekijjajja munaye jjajja ngambye muzzukulu mujja wange ndi bubi naye alagulira mu linnya lya Katonda Bayibuli egamba nti nga bakamaabe yalina bakamaabe abaamulyangako ssente ng'ogwo mulimu mulamba guli awo omusajja wa Katonda ogamba otya nti omuntu ajjeewo okumusabira amusabirire bwerere nga baasanga Yesu ng'ali mu kkubo ddala Yayiro n'amutwala n'amugamba nedda ssebo kino sooka okireke nedda mukwano omwana wange afudde Yesu n'ayimiriza bye yali akola yatambuza n'abigere n'agenda ewa Yayiro teyamusaba transport naye abasajja ba Katonda tosobola muyita n'omugamba jangu ewange omwana wange tasobola tambula akugamba muneka kati ate pajjere erya enywa amafuta 7 okutuuka ekyengera kakati mukwano gwe weebuwama nkukole ntya kati olwebuwama ntuukeyo ntya ebuwama wabula funa engeri gy'oleeta wano omulwaddewo n'emitwalo 7 Yesu baamutagazanga hali eno ne bamuyita eno munnange oli wano munnange waliwo wano ate omuntu wuno Yesu talina gwe yasaba ssente Mukama yakuwa ekyo ekirabo mwakijjawo ebyo ebirabo mwabijjawa bye mutunda Bayibuli egambye balina bakama baabwe be bakolera essente balina bakama baabwe naye bw'aleekaanaleekaana ennyo Bayibuli egamba bweti Pawulo n'awulira obusungu n'atunula mu mwoyo n'amulaba ng'aliko omuzimu n'amugamba gwe mukazi gwe mu linnya lya Yesu omuzimu ogwo gukuliko gukuveeko ne gumwamukako omuzimu ogulagula ne gumuvaako kati omuzimu olwamuvaako bakamaabe ne balinnya mu kyoto ne bamubuuza ogwo bye gwaki Bayibuli egamba ne bakwata Pawulo ne banne ne babayuza engoye ne babakuba ne babawalula mu katale ne babatwala ne mu balamuzi nga n'abalamuzi bakama baabano abo abantu be mulaba abalina bakama baabwe mu zi gavumenti abakuumi bw'emmundu mu zi gavumenti balagulira bakama baabwe era bw'oboogerako bakusiba Bayibuli egamba bino byonna bye nsoma biri mu Bayibuli sijja kusoma Bayibuli wano kube 1 siri musomi mulungi 2 nze Musa nanaagira 3 nebirala genda yo gisome ojja gyesomera bwetandika ogune okusoma ng'olulimi lwesiba kakati nga mugamba akasajja P7 yakasala tekamanyi kusoma Luganda olulimi lugaano situka wano nwana nalwo nenkola bwenti omukono ne luvaayo nensikisa bwenti nenkola bwenti ne luvaayo naye wano nga nsoma mujja gamba bambi P7 yakasala mbukasoma P7 si kyekyo ekigambo kiba kimaze okuyingira mu bwongo ng'era akitegedde naye olulimi lugaaniddewo kati nze nkola eki kyenva mbisoma nenzija nembibagamba mugende mubyesomere kakati gwe talina Bayibuli gwamanyi oyinza otya okubeera ne Bayibuli oyinza otya okubeera ne simu ng'eriko Instagram eriko TikTok eriko Facebook eriko app z'otakozesa eriko jangu nkwekule eriko biki nga teriko Bayibuli lwaki tobyesomera wulira ne babakwata ne babatwala ewa abalamuzi ne babagamba ono yayonoonye bizinesi omuzimu ogulagula agugobye nti wangi nti omuzimu ogulagula agugobye nti mukakasa nti ye n'agamba naawe ogenda tubuulira omanyi omusango gwe baggula ku Pawulo okuyigiriza abantu empisa embi okubayigiriza obuwangwa obutali bwabwe okwonoona n'okuleekaaniraleekaanira ng'akatale naye ng'ekituufu kye babalanga kugoba muzimu gw'omuntu oli alagula
bw'oba oyagala okumanya nti gavumenti nkambwe genda okwate ku bugingo kwata ku bugingo ojja kutegeera nti gavumenti nkambwe ojja kutegeera nti alina mukama we gw'alagulira ageze ategeka okwanjula ogendeyo olabe emmundu eziriwo emmundu zikuuma zitya pasita aweereza Katonda Bibuli egambye babeerawo naye nga balina gwe balagulira era yabakuuma bw'omukwatako bakusiba mwe nno musaaga Bayibuli mwe mulowooza nabagambye mu bintu bye mugenda okugema Bayibuli teriiko gwe nannyini ogenda weegeme gwe mulwadde Bayibuli si ndwadde gwe mulwadde abantu bangi bali mu makomera nga be batuufu tebalina kye bakoze be batuufu Paulo baamusiba Bayibuli egamba bweti omulamuzi yasala omusango n'agamba bano mubakwate mubatwale mubasibe ate mubasibire mu kkomera ery'omunda ate mubasibire mu kkomera ery'omunda kitegeeza waliwo amakomera ge basobola okuyitawo ne bakuyisa mu lisooka ne bakuyisa mu lyokubiri ne bakuyisa mu Bayibuli egamba mubasibire mu kkomera ery'omunda Bayibuli egamba ne babateekako abasirikale ne babatwala ne babasibira mu kkomera ery'omunda Bayibuli egamba bweti ne babakomerera mu nvuba omanya we Uganda waliwo abantu abali mu nvuba naye nga bagirimu mu bukyamu nga baamukomerera mu nvuba naye nga agirimu mu bukyamu nga abakyamu nga abatuufu okusiba be bali mu katale be balagula okimanyi nti abatuufu abalina okubeera mu katale balagule abantu basumululwe ate be bali mu nvuba be bakomerera mu nvuba okimanyi bannaddiini abasinga abali awo wonna balina gwe balagulira okimanyi Buganda Diocese eyina omuntu agikulira ayina gw'alagulira ali wali Kasaka Gomba okimanyi Ekereziya eyina omusajja alagula emitalamali awo naye nga ayina gw'alagulira era bw'omukwatako bakuggalira nze olwaleero jjo nabadde mama Ebeni wuuyo nkutumidde wama mukyala wange weebereremu labayo nabadde njala kuddaka ne mugamba leka nkomewo nangamba njagala nnyo okulaba naye tokomawo kuba kati ate ndabe ku mulambo wakiri kasita nkulabako ku ntimbe ku kibanja kya Facebook bw'oba ombuze wano nsobola okukwata egundiyo nenyingira munda nenkulabira eyeewuwo wennyini munda nga sikulaba asobola okundaba special kuba byonna abirina nga tatandabira wano nammwe andabira mu kisenge kya Facebook nengamba wamma tojja lwaki nagamba oli omuwala yali aliko omuzimu ne gwe mukazi gw'omuzimu gukuveeko kaakati mukama wa nnoonya kiki nagoba omuzimu ku Serwadda nkugobako emizimu egyo egiragula nga olina gw'olagulira tolagulira Katonda otulimba otya nti nno otugamba otya mbu abaana bakola effujjo mu kalulu Serwadda mpaayo omwana ogu eyakola effujjo mu kalulu nve ku internet hojja gamba abaana bavuganga boda nga bateeka wansi sitaadi ogw'omusango beweekanga musanvu ku boda ne bakuyita obayambeki aba NRM bo tebabikola tebazivuga boda ezo ez'okweweka musanvu omuwala atunudde eno ate omusajja atunudde eno balinga abatudde balinga abatatudde balinga abayimba bali kugamba nga ekyo kimukubye esase mu mutwe eryo fujjo nga babikola ku Uganda Cranes ng'ekubye gundi Kawaganya FC Serwadda mpaayo omuntu Serwadda oliko omuzimu olina omuntu gw'olagulira Kazimba Mugalu oliko omuzimu naye mu linnya lya Yesu emizimu egyo gibaveeko bugingo olina gw'olagulira mu linnya lya Yesu nga nyimiridde mu mafuta ga Pawulo emizimu egyo gibaveeko mu linnya lya Yesu mulina gwe mulagulira temuliiwo ku lwa bannayuganda temuliiwo ku lwa Katonda bw'aba yabatuma lwa muntu anyigirizibwa
muleka muti omuntu yakubya abantu bomu ne mulimbalimba abantu nganze kisaati mutabani wa Afande Katongole nasobola kitegera ti Museveni agenda kuba abantu bomu abakuba atya bomu mune mutabana intelligence Katonda wa mutayogera kale bambate muina information Katonda wa mutayogera Bible egamba bweti mu Basekabaka ekisoke sura 2 Nabosi Eliya bwamala okutta Nabosi Eliya ne Yezebeli bwe bamala okutta Nabosi ku lw'olusuku lwe tewali nsonga si intelligence nti no Iso ye yagenda nebuulira Eliya alina Katonda omulamu yamugamba namugamba gende wa Akabu gendo gambe Akabu aso omusajja ow'obwerere temwina Katonda wa tayogera Serwadda Katonda obomubuza taswa kubulira muntu yakuba bomu nga watugamba mbwedda wayogeranga ne Katonda buza Katonda akubulira ani yakuba Uganda bomu Katonda obaba taswa akubulira kituufu olina gwolagulira Katonda wali luddawo abasajja ba Katonda babuuza Katonda n'ababulira lwaki mujja ne mulimbalimba abantu banna Uganda this is the state of the nation Museveni yabatta banna Uganda Museveni ye yabakuba bomu Serwadda buuza Katonda kale nzikiriza tokimanyi buuza Katonda mujja ne mutugamba agende obuuze Katonda mwenga tannaba kubabuulira ani yatukuba bomu authoritatively wallahi ne bwenzire Uganda olwaleero bali nsibe emyaka 10 nja kwogera nti Museveni yakuba abantu bomu kubanga meeting yaabwe najuulira nenjogera kakati nzija ntya ne mbagamba nti nalimbalimba nga nachogera sirira kigambo kyange bwemba nachogera ne we bantwala mu maaso ga Winyi Dolo sijja kusirwala kutuuka ku Winyi Dolo n'amanya nti omusajja Museveni asse Lokeki n'amugamba kakati nno bambi mutikkire mwongereko nnyota yagimwongerako Lokeki aliwo yagimwongera Lokeki aliwo nze sisobola kusirwala kutuuka ku ekyo kakati ewaaba Lokeki amawanga abiri agaali gamukayanira abacyoli n'abakalamojja ng'abakalamojja bagamba mukalamojja ng'abacyoli bagamba mucyoli genda okuva Lokeki lwe yavaawo genda olabe ekiri ekalamojja n'acyoli oyo waayo PDF yali badde akuba oyo omuntu amasasi guninga Lokeki waali abasajja bagenze ne babagamba ente zaffe bazibbi mujje mutuyambe mujja kukuuma ente zaffe ne bagaana omukalamojja n'agenda ne yeenoonyeza ente n'agenda azizuula UPDF gye zikwese n'azikomyawo yabadde azikomyawo ne bamubuuza ani agambye ozinoonya ne bamukuba amasasi Lokeki abakubeerawo bandikikoze kati otegeera lwaki batta Lokeki otegedde lwaki batta Lokeki Winyi Dolo akimanyi naye maama akawogo sirabangako ku mpologoma erya muddo Winyi Dolo toli mpologoma nedda ssebo toli mpologoma kewakkiriza okulya omuddo toli mpologoma mutegedde lwaki batta Lokeki nkugambye Lokeki amawanga abiri gaali gamukayanira nga bagamba mucyoli abalala bagamba mukalamojja kati ngali awo wakati ye nakkiriza bwagenda mbacyoli mucyoli bwagenda mbakalamojja mukalamojja kati gendo labe ekiri mwacyoli gendo labe ekiri mukalamojja yamaze vaawo ne bakwata abayima ne babatwalayo ne babaterako wa mobile money ne babaterako ne clinic si buli wa muntu nno babajjanjaba si buli wa muntu nno bajjawo ssente tewakyali abakuba ku mukono ani Winyi Dolo ani gundi ono ani ono gundi wammwe ani ono speaker wammwe yani oranya ali ayinza obbagambako Museveni n'akwata ebikekenke n'abiteeka waawo ekikekenke ky'Olanya ekikekenke kya Winyi Dolo ekikekenke kyani nabo beewulireko mu gavumenti babalimba omutima gwakyo oli bagutta musituka twegatta amawanga 50 mwanga tukwate Museveni tumugobe entebe Banadini bajja kuddamu amagezi yabajjako omwoyo mutukuvu n'abateeka waawo balinga akawala kali akalaguliranga si bukalagula ne kakootinga ne Katonda kakootinga ne Bayibuli kagambanga maama Pastor Paul tusayise okulaba musajja guli musajja wa Katonda Mukama ali naawe Mukama akuwa omukisa kati buli muntu eyawuliranga ngalowooza ati n'omwana ono omwana omuwala alagula byabwa Katonda ekkanisa ze mulimu ziyina gwe ziragulira kyova olaba ssente yeesooka ku mmeeza kubanga eyo business
sente yesooka ku mmeeza bw'olaba ng'omuntu nkugambye ne bw'abazze nga yogera birala abooluganda era nga bw'olaba abo nga tonnaba kuntunuulira engeri gyenfaanana waliwo ennamba eziyita awo ziizo muziraba sooka ogiwandiike nga tennaggwerayo sore girindeko ekomewo aha yiiyo etandise mwanguwe yiiyo mugirabye eyo eri ku mobile money temwekwasa neya Airtel neya Airtel yiiyo temwekwasa kansuubire mugiwandiise gwe studio gikomyewo yes kakati ziteekaawo zipining zize ennamba kati ezo ennamba abooluganda mukama yebazibe nga tetunnagenda mu bayibuli ennamba ezo ziri registered ku mobile money abantu baanonye ennamba za simu ku mobile money nasoma ekyawandiikibwa kirala nannyonnyola kirala ne bavaawo nga tebategedde bannaye baasomesa abantu ebimu eby'ekkumi bantu mwe mumanyi ebimu eby'ekkumi senga bwe mutyo bwe mwali mumanyi Katonda omuntu tamanyi matayo gyali tamanyi ndagaano mpya etandikirawo ekomawa eyo muganda wange amanyi ekimu eky'ekkumi omuli n'amafuta teri muntu abasinga kumanya mugaso gw'amafuta naye temumanyi bagafuna batya temumanyi omwoyo omutukuvu akola atya wabula bwe boogera ku by'okuzaalibwa gundi okuzaalibwa ogwokubiri ng'ogamba maama kati ate nze owange nga yafa nkoze nti ozaalibwa ogwokubiri ebyo byonna tebabisomesa abantu tebabimanyi wabula omuntu akimanyi buli ssente zaafuna kuliko eza Museveni n'eza Katonda ate eza Katonda ziri specifically waliwo azirya ye oyo pasito oyo ye kasita kakutanda n'oziwa oli omulala Katonda abazizize zibanfu naye ate yo Post Bank egamba Stanbic Bank egamba nyine ettabi lyange embalala gwe bw'oziteekamu zituuka e Kampala Barclays Bank ekugamba gwe tutawaana Barclays Premier League mu England ne Barclays gundi Kampala Road bonna bebamu bw'oziteeka mu Barclays Kampala Road ziba zituuse mu Barclays Premier League walalala ebungereza naye abasajja bakatonda bagamba bwe bati bw'oba osabira wange nze bujinga ekimu eky'ekkumi ky'otadde ku 3 ekyo tekituuse wa Katonda ekituuke wa Katonda okiteeka wano ku Kanani n'omugamba ate kakati yo Stanbic Bank ng'etugamba nti ey'okugadde City bw'eba yeekuli okumpi gwe teekamu baziteeka embalala gy'oyagala zigende akugambirawo nedda kitegeeza ki ekyo ono alina omulala gwaweereza alina omulala gw'alagulira banka zisobola zityo kikola nga ye Katonda tasobola kikola naye ye mmwe basajja mmwe lwaki temutuweera ddala banka ya Katonda akawunti ya Katonda ne tuzeeteerako direct as withdrawing agenda aziri ebinyeebwa mmwe balina gwe balagulira era kyovulaba bw'omwogerako bonna bavaayo nabo bw'oboogerako emmundu nejja buli omu aprotectinga munne Bayibuli egamba eby'omu nsi bibayigiriza eby'omu ggulu waliwo omuntu omu yambuuza naye bwire nsobola okusaba Katonda nampulira abantu abasaba nga baba bangi Katonda abaana ampulira atya ne mubuuza oyina essimu nti ye bw'oyagala okukubira omuntu gw'okubira omukubira nti ye n'agikwata nti ye n'oyogera naye nti ye essaawa z'okubiramu temubaamu mulala akuba nti nga baba bangi nemuza MTN y'ebikola etya okubanga buli omu eddoboozi lyo lituuka gy'olyagala eriryo ligana litotuuka ewa Katonda omanyi mu sekendi woba okubira omanyi abantu ababa bakuba ng'essimu ye eyitamu n'eyoli n'eyitamu n'eyoono enkolaganayo ne Katonda either essimu yo yaggwako omuliro spiritual simu oba airtime tekuli oba akasimu kasuula netiwaaka you was a problem not MTN kuba teyo MTN zetubba Airtel mwatandise okubba abantu Airtel
Airtel bwemanya nti nno oli bweru oba bakimanya batya oba balina bayinforma ne bamanya nti nno oli bweru essimu ye eriko ssente genda obuuza abaana b'e Dubai nga essimu yo bajjako ssente nga bamala nga bagisiba munaku 3 nyanga ne ku WhatsApp bakujjako nga line bagiguza omulala abaana bakanda operanga batano kati Airtel eyo MTN obeerawo okulaba nga messages ya thank you so much osindisa akakadde ku namba eno webale thank you era ofunye ne thank you MBs 5 nga tonasindikako sente abo bo babbi Bible egamba mu Isaya 45 ana mu 9 Katonda yagamba bwati sisobola berabira olaba bamaama tebasobola kwerabira baana baabwe naye era bwe yamala n'akibuukamu naga naye era waliyo ne bamaama kale weewaawo waliyo bamaama abeerabira naye nze sisobola beerabira ne MTN nga bwesobola obbabalansinga ne Katonda ababalansinga naye newankubadde weewaawo MTN ebabba Katonda mumuve nako ye Katonda tajja kubabba gwe bw'olaba okubye essimu yo spiritual simu n'egaana kebera eryanda bwe libaddamu sente kweziri data kwali hojja kulowooza olina samusanga empya etaliiko airtime ekuba samusanga empya etaliiko data ogenda ku internet ebya Katonda we biri Bible gamba eby'omunsi bibayigiriza eby'omuggulu gwe ngoyagala okumanya omugaso gw'essimu tojja kugumanya ng'oli Uganda tambula kujja ebweru na edda waliwo ekintu kino nakyogerako wano nali nvuga abavubuka baali babiri ne bagenda nga boogera in fact nzijukira ne we bakyogera omanyize Katonda yampa obwongo oba nali mbajjawa nabalondawa naye twali wano ku Ring Road awo wali akasaawe awo nagenda n'enveeri bwe nti nenja nsala wano okukuba erikirira ku mbuzi kati nga nzija ku gate ene ya wano eyo emmotoka z'empaka eyo nsala enzija eno ekatwe omwana ng'anyumiza munne mwana nataddeko data wa mitwalo 4 n'ensula ku kitimba lunaku kiro kiramba ne mwana ekitimba kinyuma ngamba mitwalo 4 data abaana nga boonoona kiki ekyo nagamba mwana nze mbadde nyina ebinsumbuwa naye headsets zange ezibadde zayonoonese naye kati waliwo omwana nagenze edduuka liri awo kugundi awo ne bampa headsets za mitwalo 10 ngamba Mukama Katonda abaana bano abaana nga basusse okwonoona mitwalo 10 earphones mitwalo 4 data ku kitimba nga bano ye kitimba kiki ye ku kitimba basulako batya bali abaana simanyi oba nsobola obbajjukira obbalaba oba kwe bali kuno oba yono nengamba abaana ekintu ekyo kyantawaanya obwongo mitwalo 4 nnoonya ekyokulya ewange mu Kivulu omwana yakutte emitwalo 4 n'agiteekako asule ku kitimba oyo omusajja mala kutuuka wano ntuuka wano nnyina akasimu kange omuntu ali mu kitanda aseka engamba ate ebweru omuntu bwajja ebweru agw'eddalo agenda n'omulala ku ssimu obuuza omwana munnange gyebali kale bambi nawe gyebali obulamu bugamba kati nze mbadde nkubuuza egundi kale obadde ogamba kikozi ngamba omuntu gwembuuza atanfaako yakolaki nga sikimanyi nti essimu bw'eba eriko egundi oyinza obeera ku kitimba omuntu maama Ebeni nakuyitako awo nga otegedde nti naye maama Ebeni agenze gwe bw'oba tonnaba kutereeza intaneti yo ne Katonda waliwo by'otajja kumanya Katonda temutenda amasimu gammwago bw'oliba tonnatereeza intaneti yo ne Katonda togenda kumanya Katonda bw'anyuma omuntu ajja kugamba ng'ebintu ngo tebikwatako ebintu byensi ojja kutuuka ekiseera ng'ebikwatako bya nsonga ng'ebitali bya nsonga bikwata omuntu oyinza omubuulira ekintu ne munyumya ekiboozi nga taliwo ogenda okulanga bwatuuka aseka kyokka bannange kyokka wawawa ate nga kituufu binyuma ebintu byo binyuma naye bw'oba tobimanyi tosobola kukitegeera wallahi tosobola kikiza oyo maama Ebeni lwe yasooka okuva ebweru
nga avudde Kuwait. Omukazi yakwata emitwalo 10 n'ateekako sente ku ssimu. Ebizike bibiri omukazi n'abiteeka ku ssimu. Ne mmanya kati mpoomye ono si kyalina mukazi. Okwata emitwalo 1, 2, 3 ate nga bwe yeebuuza nayo bazinaamala. Konze kakati bannaye leka nve wano. Bwaddamu okumpa endala eza airtime ngenda zibba mu Luganda. Tugende tuwoze. Mitwalo 10. Nange nali nnyina ku WhatsApp naye nga nteekako 5. Ekinusu ne nnyiga wali *105 # yes ne bampa MBs gundi 25. Ne mukubirako halo oli bulungi Kuwait bwakedde enkuba yatonye kale bye. Nange mwendi. Inze bantomedde pipi bagikutte. Mpereza ye 5 njijjeyo n'agimpereza. Emubbiza nga 25 omukazi yateekako emitwalo 10. Yamanye enkolagana ye ne internet. Mwe musaaga. Ne mmanya ne ngamba Katonda yo mukazi takyali grade zange. Kubanga okudiibuudako ate Qur'an yatugaana okudiibuuda b'Abayisiraamu bakimanyi. Abdul wa mukimanyi. Abayisiraamu tebadiibuuda. Ne ndabira ddala omukazi adiibuuda naye nange kuno nagenda okuddayo. Konze bannaye musooke mugire. Kuzi bateekako batya MTN. Banyiga mmeka. Kale teeka kaji emitwalo 10 awo tulabe oba ginaamala. Anti olwo enkolagana ekyo eteredde ne internet. Ate embeerawo weetali. Bayibuli egamba eby'omu nsi bibayigiriza eby'omu ggulu. Mmwe kambabuulire. Ebbanga ly'omala mu kintu ekirala ky'oyagala kikuzaalire kikuleetera ebintu by'oba omala ne Katonda. Bw'oba oyagala kukolere 2022. Nze ndi muntu eyakuba ekifuba ku duniya njikamulemu juice. Duniya yagala okuva mu kajuice. Nagamba kankamule duniya eno njijemu juice munywe nange mpulire duniya bwe nakuba ekifuba ku duniya n'enkamula nga nze sikyatuyana. Mwe mutuyanira mama nga nze nkyalinamu otuzi mu mubiri. Waliwo omukwano gwange omugwe nayimirira naye kumbe yayogedde ne mama Ebene Kuwait. Nankuba ekifaananyi nga simanyi n'akimuweereza. Mama Ebene n'akaaba. Nagamba ati bannaayo omuntu yabaaki yalinnya mu kaveera oba. Nga duniya enkamudde bwete nga nze sikyalimu tukyuzi. Olwo nkola nnyo duniya njijjemu ekintu, duniya yanzijamu ekintu. Namala kutwa ne ngamba naye Mukama. Ne mazima ddala olubu lwa Katongole lwakukola ki. Katongole yagenda ebbama n'aviira yaawo. Yagenda mu nnyanja n'aviira yaawo Mr. Katongole. Alinga abazeeyi b'ebbama mbuno bagenda ne balwana olutalo lw'ebbama ne baviira yaawo. Baaka mu nnyanja ne baviira yaawo. Yaka mu nnyanja mu 86 n'akubba emundu. Bayawukanirawo ku Ekereziya e Rubaga. N'amugamba Jim gwe wandeeta. Jim n'amugamba toka mbere yangu n'amugamba sigwe wandeeta nange ngenze. N'avaayo nga bwe yagenda. Yavaayo buggo. Bannange yavaayo buggo. Nembuuza Mukama naye Mukama ddala ye wa Katongole kugamba gw'osalawo ffe kutukamula omukyuzi ensi egunywe. Ffe tetusobola kukamula ku mukyuzi gwonna oguli ku nsi tetujja kukamulako kunywako. Nambuuza okakkanye. Olwo mmaze emyaka sigenda mu kyaki ndi ku booda nkola ssente nga nzirabako. Namala kukakkana ne mugamba kati Mukama w'amaggwe mukwano gwange asinga tukole tutya. Katwaliro ku YouTube banantereddeyo $158. Mpabani wa Katongole bamusasudde mu $. Nange simanyi bwe bijja. Gw'okirabanga ekitali kyamagero kubanga ojja kugamba nti ate kakati ekyo kyamagero. Ye Kasuku afuna obukadde 5 ku YouTube. Kakati olwo wa bujulizi kyewo. Kasuku si mutabani wa Katongole. Nze mpabwa mutabani wa Katongole gwe tumanyi gye twaba. Fo tumanyi gye tuvudde. Kati afande Katongole omuntu amubanja n'amugamba lindako omwana tannasindika. Ekikulu omwana oyo naye omenya nti internet naye amanye ekigambo internet afande Katongole. Kuba kati omwana amufunira ku internet. Bw'oba oyagala okufuna Katonda mu tereza internet yo.
tewali muntu essimu ya munno tejja kuyamba ebyo bye mugenda ku ssimu z'abalala ku ssimu ya pasita wakuterereze katonda we atole ku intaneti ye iye ne katonda we essimu ye ataakuweeko wana ekintu kye batagaba ssimu omuntu wana abaana balina ssente zaabwe wano waliwo omwana ng'akoze emyaka 7 nga ssente zazirina wano nga bw'ojja n'omugamba ekanye n'ekizibu kya 2,000 kati gwe bw'owulira 2,000 gwolooza mbuneeza e Uganda e Uganda ziba miliyoni 2 akugamba 2,000 kwata awo zijjo ozizza wulira abaana oyagala mmeka kasanvu okakasa keberawo kajjewo naye toyinza mugamba nti mpa ku ssimu essimu bagigaba intaneti bagigaba MTN ye balimba mbuno tugabane bagabana intaneti katonda wammwe mugende nga bwe mweterereza amasimu weterereze intaneti yo ne katonda ngenze mu kyawandiikibwa ekyokubiri ate nno mbadde nsomesa kyawandiikibwa temulowooza nagudde eddalu bayibuli egamba eby'omu nsi bituyigiriza eby'omu ggulu njagala kubajja ku basajja ba katonda abo abalina omuntu gwe balagulira sente ze batupiika ezakalekereko ate batulimba batudivatinga bugingo yagambye bw'ati bannanga abakanani mulaba okuva lwe nayogera nti ngenda kuzimba Pentagon nnyina entalo kati ndi mu kooti bugingo ani yakuwaabira okuzimba Pentagon bugingo bwe yagambye ku kituuti yagambye mulaba bw'oba tonnaba kubaako kyokola ate bakubeerako naye bwe nagamba okuzimba Pentagon abantu bandi bubi ate ffe abasonda Pentagon ffe tukuli obubi tukuli bubi ku lwa Pentagon. They are diverting us. Tuogera ku kiri ekirala ffe twasonda Pentagoni ffe twasonda Kanani eri ttaka liriko ssente yange naye omusajja tudivertinga mulaba bannange kasita nayogera ku kya Pentagoni nendaga wano kati ndi mu kooti ani akuvunaana okuzimba Pentagoni ate ffe tukubuuza Pentagoni eriwa naye wulire ekyawandiikibwa kye mbaleetedde omwaka guno bayibuli egamba mu kitabo ky'okuva essula 11 olunyiriri lwa 7 nti ngenda kuba yawulira wakati w'Omumisiri n'Omuyisirayiri okutanula n'olwaleero nga mutambula mugenda tewaliiwo mbwa egenda kuwagala lulimi lwayo kummwe oba ku nsolo zammwe ekyo ekyawandiikibwa kye tugenda okusabiramu tugambe Mukama luli tubadde tetukimanyi Mukama waliwo embwa za Museveni eziwagadde ennimi zaabwe ku bulamu bwaffe twete tu Mukama tewali mbwa ya SFC kuwagala lulimi lwayo ku Munnayuganda tewali mbwa ya Munyarwanda abo sigambye nti buli Munyarwanda mbwa nedda nange ndi Munyarwanda ayogera ndimu akasayi ne bagambye zikava kule tewali mbwa ezibadde ziwagala ennimi zaazo ku Bannayuganda egenda kuddamu kuwagala lulimi lwayo ku Bannayuganda Katonda ye yagamba Isirayiri tewali mbwa ya muchwezi egenda kuddamu kuwagala ekyo kyawandiikibwa kye muba musabiramu okuva essula 11 olunyiriri lwa 7 Exodus chapter 11 verse 7 Katonda yagamba okimanyi nti n'embwa okukuluma kikolimo embwa okuluma kikolimo ate esobola okuluma bw'oba tutambudde bulungi nga Katonda takkiriza kati buli ali wano eyesaala gy'oba osaba buli lw'ofulumanga Mukama tewaba embwa eruma ewagala olulimi lwayo ku kugulu kwange oba ku nsolo yo gw'omuzadde sabira omwana wo embwa yayimira n'egamba boona ninja kubamalawo mu linnya lya Yesu embwa tegenda kuddayo kuwagala lulimi lwayo ku Munnayuganda Bayibuli gyensoma mugenda gamba n'abavumye omusajja omukulu tewali mbwa Bayibuli yesomesa tukooye okuziika tukooye embwa zirumya abaana baffe embwa zirumya abaana nga n'abaali tutaasizza Katonda be yawa okujjanjaba obusagwa bw'embwa bonna baasiruwala dda baagwa eddalu State of the Nation Address buno bubaka bubayingiza mu mwaka mupya buno bubaka bubayingiza mu myaka mupya muzuukuke temuddamu kwebaka tulo tuli baba wotulo ne mwewana n'okwewana twebaka kutulo lero bwe kyatuuka kunza afukane ku buliri nebaka nenfuka ku buliri bansabira busabizi muzeeyi yangamba mutabani
oliko musoke kirabika yanywa ekiro naza balance naye mu linnya lya Yesu nkugobyeko musoke nanvaako nali ndiko omuzimu musoke ndowooza oba nanywanga biki oba nanywanga neebase oba musoke ye yanywanga nanjiira nange nagamba neŋŋamba ne Mukama leero ate sinze naye nga yenze ne twebaka ku tulo Museveni twebaka ku tulo twebaka kati tugenza okuzuukuka muganda wange tuve mu tulo kyetaagisa Katonda musituke tuve mu tulo bannayuganda amawanga 5 omusajja omu atutwalako atya eggwanga mbw anti ekibi atemako intaneti mugule eŋŋoma mukwate abaana abato mubakwase fulaga za Uganda. I repeat, eyo fulaga mugizanyisa. America efa neggwawo ng'etaasa fulaga. Eyo America eyinza okutaasa America esobola okulekayo bajjeno 7 ku lutalo. Terekayo fulaga. Mwalabye abakongo batandise okwekalakasa. Abakongo ab'omu US bekalakasiza ne bakwata bendera ya bendera ya Rwanda ne bagiteeka mu ttaka ne bagirinyirira ne bagisamba ne bagikuba kibooko ne bagamba Museveni ne Kagame muve waffe mukwata abaana abato bonna ati abaziza mu ssomero tubakungaanyize ku ssomero buli ssomero lyonna tusisinkane ku Nakivubo wansi downtown buli mwana akwate ambuleera gundi Uganda fulaga embuto zivuge abaana batukulembere tugende Entebbe mulabo bango yo musajja anaasulawo tewali embwa egenda kutulumako nga naffe tuyimiridde embwa bweboggola n'odduka ng'owedde embwa yonna tejja buzzi esooka jabe kasi todduka owedde kasi toyumira negamba ono tebamumanyira mbadde ensaaga naye geza odduke mukwate abaana mubayiwe mu Kampala ne Uganda fulaga tukwate zi Uganda fulaga abaana batukulembere nabagamba omuso omuzadde tegufambwa batukulembere oba baagala oba tebaagala babo batandise zaala ku myaka 13 kitegeeza bwazayira ku 13 anaagenda okuweza 26 ng'alina omuzzukulu olwo generation yefa ekirala abaana bamwe tebagenda kusoma you repeat nze nina ebituufu mu bintu ebyo abaana bamwe tebagenda kusoma babagambye bwe mutakwata biragiro ajja kukuggalawo biragiro ki mu bye yayogedde biki bye mugenda okukwata ekira nze newuunya ne Museveni mbu simanya amabaala Museveni ddala okikakasa obadde wasiba amabaala ebyo bye nagambye egyo gwagamba mutabani wo mbuno jeno naawe olowooza mbuno oli pulezidenti mbuno wasiba okikakasa abantu babadde tebanywa mwenge Museveni gwe gwabasumulula wala mbuno yasiba Facebook mame beni yali Uganda wuyo kwali mbuno yasiba Facebook naye mwe mutufuga mulowooza basajja mulowooza mukyatufuga naye bwe tuba tusobola obbakole nkugambye Museveni alowooza mbu yaggalawo ebbaala naye mu mutwe gwe ne bw'atambula talabako ku bimotoka bya bbiya nga bitambuza bbiya oba kampani za bbiya zaggalawo Museveni kampani z'omwenge zaggalawo mbu pulezidenti amanyi n'ebitambula mu ggwanga Mukama bawo omukisa Museveni yabasse omwaka oguwedde Museveni ye yabakuba bomu tebabagezaako balimba mu Uganda tewaliyo mutujju yakuba Uganda bomu ekyo mukikwate kuva ku nze kubanga meeting gye baatuulamu nga baggalawo ebijambiya ye meeting gye baggulawo bomu baba wa nsonga ki omutujju gyakubira Uganda nsonga ki mugimanyi omutujju takukuba nga tewali nsonga kyova olaba luli mu 2011 baatukwata obwongo nga bagamba atukubye lwa Somalia
wabula twakola ensolo y'okugenda e Somalia. Oh my God, oh my God. I regret that day when I made decision to go to Somalia. Hulaba omusayi gw'Abannayuganda. Ffenna ne tugamba Maama Museveni akutuse. Bamutidde Bannayuganda bannange. Kayihura n'agamba, batukubye wabi. Ng'ebisajja bye byateze ebbomu byombi bibiri. Kayihura ne Museveni. Mulonengana musituke tuve mu bantu bano. Nkugambye maama wa Besigye. Mukulu wa maama wa Mugisha Muntu. Bwe mulaba Mugisha Muntu mu mugobese mayinja. Bonna be bamu. Mukama bawo omukisa. Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama. Mukama waliwo abantu abalagulira mu katale. Waliwo abantu abalagulira e Uganda nga balina gwe bakolera. Era bw'omwogerako Bayibuli egamba nti oba olinnye mu magoba kati gwe bakukwata ne bakukomerera mu nvuba ne bakusibira mu kkomera ery'omunda. Ery'omunda ate ne bakukomerera ne mu nvuba. Mukama waliwo abasajja ba Katonda, waliwo amakanisa ge basuffocatinga. Abasajja ba Katonda banje Kampala awo bali suffocated. Aboogera balina gwe balagulira. Pawulo talina w'alagulira. Era Pawulo bw'avaayo n'agamba nti omuzimu omubi guve ku Sserwadda nga bakukima. Bayibuli egamba nga bakuteeka mu kkomera ery'omunda nga bakuteekako n'abasirikale. Naye Mukama yeebazibwe. Bayibuli egamba bw'onoosoma okukkirira awo Pawulo yabeera mu kkomera. Ekiro ne batanula okuyimba ne basinza ne batendereza. Enzigi z'ekkomera ne zeggula. Eyali abakuumye n'ayatula obulokozi. Bayibuli egamba n'abatwala n'abanaazaako n'emiggo. N'abeetondera n'abagamba bambi mu nsonyiwe mbeegayiridde. Bwe yatwala information ne bagamba babate. Katonda omulungi yeebazibwe. Pawulo yagamba bw'ati, lwaki mututa ekiro? Mwatukutte emisana ng'ensi eraba. Ne mutukuba ne mutwambula. Ng'ensi eraba ne mutusiba. Ne mukututa mutute emisana ng'ensi eraba. Ebyo si bye biri e Uganda. Bajja ne bakwata abaana ne batujju. Bano batujju ba NUP. Drone ne zibatwala misana. Ne zibasuula ku kkuba ekiro. Omwana yagamba bw'ati, we nategeera nti ndi around mu kitundu kyaffe. Namala kulaba MP, ekipande kya MP ne ngamba wamma kati ndi Mawokota. Ono si Mawokota? Yeah, this is Mawokota. We yamanyira n'amanya n'agamba kati wamma kitegeeza ndi waka. Kitegeeza ndi waka. Bibuli egamba babakwata misana. Pawulo yagamba bw'ati, siva mu kkomera. Era nzali bwe kali batanda ne bankwata ne bantwala okunta balinta misana nga bwe bantwala. Si bya kiyaayi. Mbuno drone zibasudawo ne babatiisatiisa ate temubaako gumugera ne mugambako. Bwe mugeza ne mutuula ne bannamawulire. Abaana bagenda okujja bagamba bannaye nga mulabye nga mutambula bulungi. Nga mwenna muwenyera kiki nga muzimbye. Sha babadde batuwa amatooke n'ennyama buli lunaku. Ndeka munnaye. Ndeka sha iyi nga musiiwuuse mwenna. Babadde batusiiga n'ebizigo mundeke bannaye. Pawulo yagamba mwatukwata misana mutute misana. Abalamuzi ne babagamba mugende. Pawulo yagamba nedda mutuleke tubeerewo. Mwatukutte misana nti tuyina emisango. Mutute misana nti mututadde. N'abantu mubabulire lwaki mututadde. Pawulo yagaana omuntu yenna alimpamba n'antwala olinta misana nga bwe wankwata mu linnya lya Yesu. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Mukama abanjagalire mbaagala nnyo mu Kristo Yesu. Gwali ogamba nti ayi Mukama olunaku lwa leero mpulidde ekigambo kyo nenjatula n'omutima gwange nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama bawo omukisa. Waliwo wano ekinnyingiridde. Mukama abanjagalire kangende okola ebirala. Sigadde nze SPRC Mubire Bible and Politics. Kyensembyayo omwana waffe atuuse omwana waffe atuuse okuddamu okuyambibwa. In fact ne upkeep tayina yamuweddeko. Bwabaayo omuntu asobola okututaasa asobola okututaasaako medical ezzeemu ate ne upkeep
nayo yamuweddeko kubanga ali underground waliwo ebyaddamu ne bibaala waawo bye nabagamba bye sinnabamalirayo ndibibamalirayo nga tumaze okumaliriza chapter yonna nga bwe twagala okukiruka nja kujja mbabulira story yonna nga bwe yali so bw'obeerawo ng'olina ky'osobola otuyamba again please temukoowa mutuyambeko ne upkeep yangambye yamuweddeko n'ebirala katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire tusisinkane enkyanga bulijjo wabula mulemereeko temukoowa temugwamu maanyi katonda ajja kuyimirira naffe tewali mbwa egenda kuwagala lulimi lwayo ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu mbagala nnyo nsigadde nze ASP Asimowire Bible and Politics I sign out naye nga sinagenda Ssaabasajja Kabaka nyinimu tunule waka waliwo ekiriwo nyinimu waliwo ekiri ewaka nyinimu waliwo ekiri ewaka I sign out